Tuli aliku SB4 Media tukwaniriza ne tukwebazaako emirimu gyokoze ate mu kalantini eno. Gwe nabana gyo sinzidde okubanga otulaba kalantini ekuyise etya embeera eri etya ebiri mu ggwanga abantu kufanjala. Baganda baffe bafa enjala, mikwano gyaffe, abayimbi bali mu njala. Bakomediani bafa enjala, bajajjaffe mu kyalo bakaaba njala. Wewe na Josinzi de embera yo ekuisetia. Ngalo jo riku SB4 Media tugusa ensonga. Wumalu aliku kamera tuzo kutusako atena ina ensonga. Na yo tujiguse. Tuzo kusima obori yao. O muimbi wafe. Baitha wana ugai muimbi. Na ye atenze nina ate HKC la chenda mula bidemu. Tuzo tunyumye muko no muimbi. Kupaita Lily Puzzle. Lunabe. Na wewe kwa interview uke. Oruna kundoza muikeno. Na ye yakoze yalo point za yogedde enkulu nensalo nazo tuziguse obori yao guna aliye yo zikuyingire zikusensere ofune echo wiga tunelili pazo tubuze kutata nsanya sanyo okufuna omukisa guno obori yao ndozo bagwe mulundi ogusoke deddala ya denge mbere ya kusomozebwa era nawo olaba gyonsanze tuli wano wakamunyonyo mpola mpola mbere anzikaka muso nsanya sanyo okubeera ko nabalabi ba SB4 Media munsi yonna ndowooza mulabuuziza wano wazimba oba nawo okyali eri waffe tusasula Land Road abantu bonna bakyali mu kupangisa osobola n'okubanga wazimba naye oba oliawo n'obuteeka eyo gy'obutadde abantu abalala ne babubenefitingamu ate gwe naawe kubanga ffenna mu nsi buli omu addizaako munnakatono so wano wetuwangaalira wano abantu balungi wano sobole okufuna woku nange nkusemberera ko busembereze munyonyote wakyali wa bay wati sanga luli ne ebitundu gye bigenze nga bikula amayumba amalungi mangi ebife bye bay bingi kati kite wakyali wa bay nyo ate oluusi n'okufuna ko wantu oba oli awe walungi si kubeera nti oba oli na nnyo wabulu lwa security yo ey'obulamu bwo kuba waliwo gye nasooka eyo okubeera ha nali nva mu shaba bine bantege ekiro nejambia nali nzigulawo geti ne banjikira ne bangamba leta buli kyoli na tukutegedde gweri lipazo so ninga waye kanchu semuko olwimbere yo bwetyo bwetwe buliza eno je musula kaunga ko katuse yo nebijanjalo bya government ebijanjalo bya government bibadde te binatuuka akaunga nako kabadde te kanatuuka nayo oboli yawo mu system z'abantu abenkola yabwe yebintu batajetinga nnyo oboli yawe ebifo ebiwangaliramu abantu tubayite ba ordinary oba people ordinary people be bantu oba abatali nnyo mu mbeera nnungi rungiko ate nga tebali bubi nnyo naye oboli yawe n'embeera ezingiddemu buli omu so ndowooza oboli yawe kajja kutuuka tusuubire awedde nti abayimbi mwe baba wadde ebyammwe era muli bulungi abayimbi okutuwa ebyaffe omanyi tutuwangalira mu bulamu bw'okwerimba n'okwebuzaabuza kyovola abantu omusajja omu alina ekintu kyeyawandiika muyimbi w'amaanyi mu Amerika erinnya lye sirijjukira nti abayimbi abasinga balivinga fake life kweteekako byotali naye ate noddira n'obiraga ensi so kikostinga nnyo abayimbi naddala mu Afrika wano naddala ewaffe Uganda okirabye nti omuntu n'abeerawo nga muyimbi n'atuuka okufa obuzwina bwonna ne bweyanika reason why nti tutambulira nnyo mbulamu bw'okulimba ate nga bw'ovaayo ensi n'ogibuulira amazima teri agenda kusalira musango kubanga kati ngaffe tuli baana bannayuganda abamu twasooka kubeera ku mastreet tewali nnyo mbeera yanjawulo kumalako mirembe oboli awo nti wandibadde okola bye wandikoze n'obikola n'obiteeka mu nkola so n'obeeraawo nga wetyuninga obulamu bwo obutyuninga byotali so embeera y'okuwa abayimbi akawunga sinawulirayo muyimbi yakafunye omuyimbi nti ono omuyimbi abantu ategeka sho abantu bamuyita n'agenda ekiboga n'ayimba n'agenda nakifuma n'ayimba sinamulabayo kati abayimbi abaweereddwa akawungo babe baani abo bankubidde naye nze Uncle SB4 nalina ekirowoozo before okuva embeera ya coronavirus eno lwe yagwa abayimbi twatunuulirwa kamera buli muntu n'agamba otyo akyogera si yakireeta lwaleero abantu bano katukole ki katubalabe
tubeera ku masimu kuno abasinga tubeera ku kulaba ku bifaananyi kubeera ku TikTok ku Snapchat nefa abasinga tubeere wa feno nga tuyiga ebintu okubyetegereza bwe saga bwe mara okujja ya coronavirus president yavaayo agamba nti bannayuganda muveeyo muddukirire ku bantu abayimbi be basooka fe president atuya tuyimirira tufe tuyimirize tuti ebivulu eyo kitegeera fe fayino tuliyirira government yeyina okutuliyirira twabadde tutegesa ebivulu byaffe bya Easter twabadde tutegesa ebivulu byaffe kalenda fe kakati nabadde tulina show fe president yavaayo atuliyirire fe twagala kutuliyirira tulina kyotugamba kyonna twatadde mu sente zaffe mpitirivu ate nengusalira state government ebyonoonyi nnyo omuyimbi w'e Uganda Emono netia. Omwana ali waffe Masaka. Buli lwana akula nga awulira nti abayimbi ekitegeeza abayimbi bakuweebwa. Ekyo ekirwadde okizimbye mu bantu. Kakati weesinga okutunuulira ensonga eno nti abayimbi abafudde ne bakola statement eno bakoze ekintu eky'ekisiru mu society. Yali mukazi Maama Fiina. Maama Fiina yomu ku bantu abaagala nnyo abayimbi. Kituufu. Ne mbivu lwabeerayo. Omulabye nnyo mu konsati z'abayimbi bangi Maama Fiina. Tewali konsati ya muyimbi. Ne bwe mba ng'aze nsuubira olunaku lwe ndigenda gye wuwo okumuyita. Maama Fiina ajja kulemeza gye. Atuwagira ng'abaana ba Uganda ffenna tuli baana be. Bwe nalaba Maama Fiina nga zivuddeko bukyangamba usimulabangako ng'anyiiga. Maama Fiina yagamba munyiisizza nnyo omuntu bulijjo akwata n'agula emmeeza ya miliyoni nga ssatu najja n'akwata n'akazindaalo n'agamba mwana wange nkuwaddeyo miliyoni mmeka weebale kuyimba bwe nalaba nga anyiize n'agamba munyiisizza nnyo mwana mmwe muntami n'akola ne statement yagamba nange ngenda bakuba obuyimbi Wajia manti mbele ya yesa kisa. Abada kuwa milioni yesuka mkumi ngoteke sechivu. Agambia mwontami, njia kubo mwembi ya kachupa. Chite gieza. Echifana nji. Chono nese. Chari chisegidua. Music industry. Nenda baga watu wakenda kutuko kutula pa mguanga lino. Ngechi vumo. Ngaba guagua. Ngaba tumbavu. Ngaba talina magezi. Chijia kosezamu, ensonga eyo ekosezamu abayimbi abataba tandika. Kubanga abakyogera sifa abayimbi abataba akajja. Bali bafunda edda. Bali bayimbi bakulu ddala. Abayimbi ddala okumala ebbanga. Waliwo anko SB4 omuntu nga bannayuganda atakyalina kyababanja nga buli kimu bakimuwa. Ne wabaawo naffe baliri puzzle, ba Vivian Tendo, ba Fiki Famika, ba Fefe Busi. Abacheta agobuwagizi bw'abanna Uganda. Omuyimbi atabanja banna Uganda yabeera atya. Omuyimbi atalina kyabanja banna Uganda. Yoyo muyimbi gwe tugamba ye muyimbi ayimbye kyalo ku kyalo. N'olaba posta ye okuva emunyonyo mpaka eryantonde n'ova eryantonde mpaka Uganda gyekoma. Nga bw'osanga posta ye nga tiyabaddewo ggulu. Osanga eranga wiche janti tuli wano. Bwe bateranga wiche janti tuli wano. Abali akavaawo emyezi ng'emeka. Ng'ebiri. Nakugambye nti abamu bakoze ebivu banaatera na kuyimba mu biyungu by'abantu. Tebalina we batayimba. Wagamba banyunyuse. Abantu baba wagira, ne baba wabuli kimu, ne baba w'obugagga. Fe omulembe gutuyimbidde kuno okugula akamotoka. Yes, baba wakia na inja ngena bata. Techi soboka. Ngena bata. Techi soboka. Chechiri chengu gamye di. Ndwa deyo kusabitize gende kula. Kakati gufe, mwafu na. Uliche mumu chirina. Biachama bia mwubirineyo. Nibiyo kugaga. Kakati mwukole la fetima. Aba cheta agobu wagizi mubantu. Na farantu watu chiavu. Utoko genda kukuchibulu. Wakati tutuguri la mwezo. Totubulira totubulira oyagala bakole batya abayimbi ababala abatanache babanja banna Uganda chenja gala kwe kusiga ekifaananyi ekirungi eri music industry
basige ekifaananyi ekirungi mubeere ekyokulabirako bwe tuba nti bannayuganda bonna bafuddeyo ne badduukirira omulanga gw'okuddiza abantu music industry nga waliwo n'omusajja owa booda yakwata omutwalo ogumu n'agutwala ku prime minister's office lwe ntwala akawunga jjo nga nketise ku mutwe nasanga omukyala yali ava bitundu by'ekyengera ng'aleese 15 kuddukira munnayuganda yes kyokka music industry abayimbi abatusooka mu kuyimba be bakuba omulanga mutuyambe tufe enjala mutuyambe tuli bubi ne mutuuka n'okugenda okusabiriza obuyambi ewajjeno kayanja batuwe mu kifo ky'okukwata yakatono bannayuganda ke baba wadde ne mukaddiza abantu what a shame kasoke nkwe bashiri pazo yes, bavuddeyo n'oyolesa omutima omulungi mu bayimbi yes sir wetusaka ngo kwa mukisemi yes sir taka era no donating no yamba batali na soko kunkwate neyanza so umukono era kenzi kinde so na kurayo kumusima ye musajja omukubayimbi tabanna wera ko atisika yavuddeyo na tola munsa oze kitono kalina wano wali wano wetuli si wawete yazimba achapangisa obole wetudala kusendeza Land Road navayo nadiza abantu abali okubi kirungi nnyo kyowakoze mu bayimbi abala kati baliwo tebalinayo bayinza kubeera olw'ensonga nti omuze gw'okusabiriza gavumenti yagubateekamu tebalina kuweebwa zatisiwayo olaba ebintu bingi olinanagamba fe twagala tugendewo omukulembeze atuweeyo naye bwe tudda ku nsonga eyo ey'okuddiza si kuba nti oli mugagga nnyo naye music industry bwenaatuuka mu mbeera eyo ey'okuweebuuka tugenda kuyitawa olaba bwe tutegeka konsati abantu ne bagaana okuddamu okujjanga ebbulu lyaffe kubanga tewayogedde wagambye tuli bubi abantu bajja gamba bulijjo tubawagira sente muziteekawa nga muli bagwagwa nnyo bulijjo tubawagira bye tubawagira bye biki otuuke okugenda mu kivvulu ng'abantu tebajja nga bagamba abo ne bwe tubawagira baagwagwa wala naye ate nga bakulu baffe bo bali bulungi ffe tutuuke okwagala okuyita abantu nti mujje ku afirikana mutuwagire nga baga totubuulira eno embeera egenda kuswaza buli ki buli omu kale ekintu kye navuddeyo n'enkola kwabadde kusoomooza baganda bafaabo nti kubanga midiya yabadde etandise otulabisa mubeera naffe mutumanya obuzwina bwaffe bwonna neŋŋamba nti tubeere beegendereza abasajja bano aba midiya batubeeramu bamanyi obuzwina bwaffe batandise okubwanika kanveeyo mbeere saddaaka ku lw'omulimu gwaffe saakikoze nga nze omuntu kuba music industry mbeeko akafaananyi akalungi kensiiga eri eggwanga n'abantu oba oliawo abali eyo abasirise nti emmotoka tezikkirizibwa kuvuga bakole obumalirivu ng'obwange batambuze ebigere kubanga nze nakikoze emirundi ebiri nakikoze mu kuyita katonda waffe atusaasire akakanye bwe buba busungu ekirwadde kino kive mu ggwanga bwe tuba twasobya ayambe ensi yonna abaana b'abantu badde ku mirimu bakole ki bakole esibifo nabadde naketikka obuwunga nga meseji ezinjiikira ku ssimu ziringa 10,000 abantu ab'enjawulo nze bampita mama nakati sebo nkulabye ku facebook ndyeno yiganga abaana bange bagenda kufiira mu nju ndikatakwi ndyeno kalungu sebo naffe akawunga batuleetere ziri kuno ku ssimu n'ekyokukola sikiraba n'ekyokuddamu sikiraba ne wetandikira sekola ki sirabawo n'omuyimbi gwe nkubira simulaba kubanga ojja mukubira essimu agamba onaayogera biki butandika okufuuka ekibuuzibuuzi ekisekererwa olw'okuba okubira essimu neŋŋamba kakoleki ndi wano binsobedde so kye nakoze kwabadde kwegayirira katonda oba oliawo okukkakkanya embeera eno abaana b'abantu badde ku mirimu bakole nakikoledde mu mbeera eyo era ssebo kwe kusalawo natambuziza bigere kuva wano waka wonsanza neyambudde nzenze omuntu atayagala kumpita nnyo serebu saagala sikyagala kuba ekitiibwa ky'obwa serebu mu ggwanga lino kigenze kifa ebikolobero bingi ekigambo ekyo ebikikoleddwako neyita muntu waabantu natambudde n'omwana wange ne tutambula ne tugenda nga tuwubira ku bantu baffe free abayimbi be tulowooza mbutuwekweka tuli banjawulo no tuli wanjawulo tuli wa kitalo nnyo ne neetambulira abantu nga basanyufu okundaba natuuse mu kisenyi
abantu ngesanyo libata luna boyisekero luna boze ngena abubira ku bantu abantu bava maduka ejja wa feruna be luna bodagwa luna be banayo tambute keep social distance mukusagirira nanyumidwa nyo moment deka kuvayo nti wekweke boli muyimbi oli serebu nyuno oli muntu nga abantu abalala so chabadde cha sanyo chabadde cha tendo atina mumwe bale kundaga kusima nabadde sema nyibibala bigenda kuchivama zo muntu omukubasimye nyo esinyo kuchoba koze nachikoze kudukirira era nakusomoza abayimbi abaliyo naddala bannaffe abantu be bawagidde waliwo abayimbi be bawagidde ng'obamanyi n'abantu abali kwesi before media babamanyi nga nange mbamanyi abayimbi abakoze ebivulu ku Afrikana Nogogo Cricket Ovo, Freedom City, Ekotoriyo ng'ekyaliwo, former Kirabu Brigade, sina abayimbi bokka. Waliwo n'abasajja abategeka emizannyo nakugambye. Abasajja abategeka emizannyo abamu balina kakiiko akatwala abayimbi. Abategeka emizannyo n'ekisibya obulango kati kalantiini eno. Ogenda kuwulira. Mukulikayo mu karantini coronavirus weraba wetwakoma wetutandikidde mwana mulenza kiridde kalungu wuyo busoga wuyo masaka wuyo lakayi ngagenda mutuwa yanakunga makumi yana kalo ku kalo agenda bambi ba abantu abo batuwagira omanyi baki abantu batuwagira si lwakuba nti tulabika bulungi nnyo nti oba tulina omusaibu wa bulu si lwakuba nti tuyimba nnyo nti ono asinga munne Batu bwa wulira kalanga kalango omuyimbi ku concert iyo kawulira mu bigambo ki bambi kaswiri bambi kanyabo bambi ye concert yabwe sose omuntu natula ku radio ba ku tv na wulira kalango na gamba ne yuno ngala ajja nyinyo ngala ajja nyinyo siku wati oyimba nyo oli wa kitalo nyo nti oli wa manyi nyo kubala kubaga tuogera abe kitalo abasajja bali ba manyi utuka kutana yo mugenzi principal yo poka fero ne vili ne zikufa ku moto Ngogeze yo bugeze nebili ne zikuwa kuva ku oluza lwaki abasajja baleka n'emyoyo mu nsi kyovola abantu ennyimba zaabwe tusobola kutambula kuvuga mmotoka kuvaana okutuuka Masaka nga towulira nnyimba ze abamu ku generation eno abakyali abala mu kiyinza n'otulema okukola kuwayo ekikulowooza nti oli wakitalo nnyo ofuna bulungi maama naaki ali ebwayise essaawa zina yeetaaga akawunga kilo zo ttaano okuzimuwa najja nakuwagira mukibulu kyo n'abanga ddayo bambi n'ekiro ne bamutega ne bamukuba akayondo n'otamanya nti ne fani we yabadde mu kibulu kyo bambi ekiro yakubiddwa akayondo oluusi n'afa ng'ava mu kibulu kyo okwo okuswala n'ebivumo tugenda kubiddawa tugenda kuweebuuka onfuna bulungi ako embeera eyo mwe tulina okuddiriza ku bantu tuleme kubeera abantu abasabiriza kubanga ne bekatuwadde n'akatuwadde akabayimbi nako kabadde kasabiriza tukasabiriza embeera eyo n'ekisibye bw'ogenda kuwulira obulango bakole emizannyo n'owulira simanyi dduma lya nkoko nyaba awunya ssebo omulawo gwagwa mu kyoto senga yafatalaamye mujje guno omuzannyo gw'amaanyi nnyo mujje mugulabe ffe tetubangawo oluvannyuma lw'okuva e Bulaaya tusookedde awo ewammwe oluvannyuma lwa coronavirus tutandikiddeyo what a shame to a music industry What a shame! No one ever said. But on second, then put a son of Motima. Some radio is open to Catalan. Walk up and busy when talking about your chest. Yaja. You want to call your domain, it can't hold it. Or Motomi, I don't know how to look up Johnny Black. Naya took warm ground day, you catch it over. Biena Kugamba, Zidian's the singer, call a statement. Nakugamba by Imbitabula. By Imbibanga, but two. Omuyimbi nagwaba wa myaka emeka kyakola nga tekirimu kabanda meka bampane giwomuliro ha yeye ekiwugo kiba tekikola ki kutibakula era nasalawo ne mbavaamu ne ngamba no kakati baali balina n'ekibiina kyabwe n'ekivaamu ndeeta ebirowoozo ebirungi bakoze whatsapp yes wavaayo n'osooka otuvuma nga si kuvuma kyali bwekiti ssebo twakola whatsapp group nga yakuleeta birowoozo ebiyamba music industry funye omukisa bwe tukola group yokuleeta ebirowoozo mu music industry tukola whatsapp group ndoza alimu abayimbi bonna bafuna bulungi nga tulina okwo buli omu ayogera nga buli omu akasuka omuliro olwokuba music wange yali atambula bulungi kubanga abalabi bange bafunye nnyo okusinga ekifaananyi ensi
nti ndi muntu muzibu na yaba mmanyi mukimanyi butukola WhatsApp group bannaffe abo kumpe bagikolanga trick bo kwerungia bannaabwe abalala bakoleki bagwe bakyali kuyo tukola WhatsApp group tutandika bulungi okuleeta ebirowoozo WhatsApp group neetaninga intu ekibuuzibuuzi intu okugeyebwa intu okubegebwa kubanga abayimbi baagala nnyo okwegula bwakitegeera ti SBF agenda muzannyira oluyimba gwakusinga kasa akusinga kati akuleetera kasidi mu woofiisi yo ku Delta TV naga oyo twabadde makindi naye ng'omusajja takuwukirira bulungi bwe baba tebakula kakati yayagala nze nkimo kyawe ogaana okuddamu okuba myuziki wange yakoleki bebabayimbi bintu bingi nze najja simanyi nabiwuliranga buwulizi nti ne mukuyimba mubaamu eddobo nabiwuliranga buwulizi nambala kukiikibwa kigere wano nga sikyatambuka Allah, buuza omwana mukazi wange baasitula busituza okunzija mu nju ng'ekigere kyerobye nkubuulira ani yakuloga no mukyala wange mukyala mulokole nnyo n'agenda n'agula olive oil nansabira natusiigako ekigere ne kitereera nali nfudde nga sibimanyi ttotegeera nti byali ddogo oba kyali kinsimbye Ayuno muzo muntu yali mulamu nakomawe wakabulungi nava musawuna ekintu nekindi kalu ngenda okusitu kogenda ku buliri bwe nga sikyasobola bwe tukola WhatsApp group wango abantu batandika okulondobolayo bu voice notes bwaffe nga bakusanga ne makubo bayimbi banene bagamba ha kwe tuli ku group oko naye ffe tetuwogera naye hawo omuliro tugubulira omuliro tuha group ffe tubeereko newakuba tetuwogera naye omuliro tuguwulira hamwe bali kuteesa omuliro mungi hafa abamu tutya okwogera nga bagyemu voice notes zaffe nga agisindikira SBF nga bagenda bazisindika ku different media mukawulira kumbe nabo baali boogera ezaabwe nga tebazijjamu batukyayisa nabonaabona n'ekintu ekyabantu ngenda mbazza bazzi nakwata mukyala wange ne mugamba natuuka kwoze gw'olaba nga myusiki wange takyavugira ddala nga bannyonoonya empeddewo nkubiddwa bamafiya baagala kuzijja mu gemu nengamba mukyala wange omumanyi nemugamba tuula mu mmotoka tugende twegayirira abantu ne tugenda ku buli midiya nga tufukamira nga bagamba ono ye mukyala wange yozinze bannange nsaba mu nsonyiwe nti si nze yali ayogera nzeka abantu bonna baali boogera abantu bagenda bansonyiwa obuyimba bwange bugenda buddamu okuzannya baali baagala kunkuba nga nfunye n'ebirowoozo ebituuka okuva wano mu music industry bivaemu ngendi baali baagala kunzija muki mu kazannyo ako nwanyisiddwa nnyo okuwa obulimba waliwo ebizibu bingi bye nwanyisiddwa naye njagala okubuulira byonna byozengaolaba byempakulwako emmotoka yange yajja omuntu n'avaayo n'agamba yabadde agenda kuloga kakati oyo omukolere ki entalo ezimu waliwo entalo abantu abavumye okumala ebbanga ensi bamanyi kuba obuzwina bwabwe bamala ne bweyanika nali ndi awo waage batandikira ku sitoli oyo liri pazo bamutimbye ne David Lutalo mu katooke rugoba liri pazo tiyazi ne bakwata omuvubuka akavubuka ne bakatunuza mu kamera twamuwadde emitwalo asatu yaganye okujja naffe twagala tuddize ssente za mbange ewange nga ndaba akavubuka kaakano kazze mu kamera ze ebisinga mbye kangira wange wano nga ndaba omwana mu kamera liri pazo twamutimbye katooke twamuwa ssente n'atajja olina teebereza omuntu akwata omuntu namujja gyamujje namuteeka ku tv namugamba yogera nti liri pazo twamuwa ssente nsanze ebizibu bingi okuva ndowooza lwe nakuba genda ogula emmotoka siddangamu kusanyuka essanyu nazzeemu kulifuna pulezidenti lwe yayimiriza abantu okutambuza entambuza y'olukale oluyimba lwagenda ogula emmotoka ne lukomawo buli omu naalogenda ku status neŋŋamba ok ekitegeeza waliyo abantu nga tebasobola kwogera naye nga basiima by'okola essanyu eddala lye nazzeemu okufuna lye lino ssebo lyozze n'ositoka n'ogyewanga okunsiima ndi musanyufu nnyo eri media industry okunsonyiwa neddamu okuzannya myuziki wange ekifaananyi kyange kye baali boonoonye ndi musanyufu nnyo eri bannayuganda oluusi mundaba nze ku stage naye muba temuwagira nze bassebo ne bannyabo muba muwagira be nnaleseeka n'abantu abalala okufunaku okulya so mwebale nnyo mwebalire ddala okay nga tumba okalirepazo
Corona acha tutuwala. Yes, sir. Omuntu waliye yu mwagizi wale mwenyumba katisawa zunu. Tutetena ya decho. Kulia, yes, wawadeyo. Mwanyo. Wawadeyo. Chinene cha wawadeyo. Kupa wasinza watu wana, watu sinze by the way. Yes, sir. Wasinza watu wanji. Avali mwenda suwono jitulimu. Yaru zinde so kusima. Yes, sir. Kwe maza. Neyanzi. Ne wale mwenyumba waliye yu. Kayungo wale mwenye zizi ya kusimu. Chikyo soro mwenye kala mkasira kano. Nako, toni na mungu wawide mungu. Saga la kumugamba. Njagala kusaba. Yeah. Njagala kusaba. Bayimbi banange. Yeah. Guno mulanga dekandeme gweti kango omuzo omuntu. Yadde tulina enjawukana bibina byaffe tulina endowooza nga bwulidde endowooza yange nabo gye bali bayina endowooza eyaabwe. Yadde abamu bawagiddwa nnyo waliwo naffe abatannaba kuwagirwa. Kale ebyo tubiggyewo mwene embeera. Kabampana aveo, jiwomulira aveo, bananda babatia, saga la gabanga, tetisisi nakani, omobula, okulabi sanga muno mjega, tebidi ikondu de muindustri, zinkaya nila bitiwa, no, ebyo tubigyewo. Tuwe kubile kubusimu, gwe baba tebasobola, banku bile kubusimu. Banku bile kuchi, kubusimu, sigenda kubaya mdechi kumi. Banku bile kubusimu. Bantume. Bantume. Gwe baba tebasobola, gwe baba tebasobola kusitu kwa bantume. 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 Ndia kuata gana na abana. Bo bantume bante sendi. Bantume baba siteke kumboba ilo mani. Simu yangi vajirina. Bantume na akawunga. Kibaba de bagaba. Nako. Ndia galaba kampi. Baba teba sobo la katuwa. Neda. Ndia galaba kampi. Ndia galaketi kakatuwa alidaba na Uganda. Iwafi masaka banku bidi. Niba ngambe. Muli yaba yimbi wamekava fi masaka. Muri bayitirimu. Bajite mwekola mu mulimo. Masomo karoyera. Musajja yambuziza ngapo wasoso kumbuza nti wana akawunga katuuse. Omwana na ngamba lunda be. Ba DJ. Ba DJ. Musajja DJ shani yangu bidowa BBS. Na ngamba tubazanyire nyimba za mwe. Olaba bwe tufa. Na tubazanyire nyimba za mwe. Temulowoza kuba DJ. Musirise. Na mugamba anti songa juli. Tene kati obusobozi bwange butono. Ne songa joyogedde kuteko. Togaba kubanga bayimbi balivinga na kugambi private life. Private life ne turning into fake life. Bantume bantike, bambulire kye balina, ne bwe gibe emitwalo ebiri, tubalawo kilo ze tubazeewo. Nja kwekola mu mulimu nfune abaana, akawunga ako tuketike tukatwale ku Prime Minister's office. Tuketike bantume. Era omulanga kunondoza tutandikire wano kubanga oli musajja guse ensonga mutufu bwazo ekyo n'abantu bakimanyi si kwewaliriza. Kyetubadde tusaba kale nze kankwatagane naawe. Nakwetikka za mukyalo netikka nga ebidomala bibiri. Yes. Era kireka wano kyano kireka wano n'otambula okuva e Nabalanga. Mpaka katikamu. Kati wunga tuja bwete kwa mchisi. Batutume. Mpaka. Neba nafemo naba antu wabari yeyo kubango inaba kubirize bula ya mwuseze nja ulo. Esimu tuzigabe. Tuwali nsonga luwachi tuwe kwe kiri lugu takaba simu. Esi asobola atuwogo ya ambibu na. Njagala tubukunga nize kwe si before media. Bulieke tuwa deyo nga tuka lagu nsi. Nga tuge inda na kubasoma. Fengafe, president ya analisti ya yeji asoma. President inga tanda soma iyo. Kwa tusoka kusoma ya fe. Feka tusoke tusome iyo. Elabo na abo utu wadengo limu na Uganda. Fete tugenda kwe ya gazi zanga fenti fetu watute. Kona abo utu wadenawe, tugenda genda ama nyavo. Nga tuga wandika, era tuga tuwale masoka prime minister, president ya jagalaba. Oveke tafaji tono, lioteka kuba na Uganda. So mkubitiza bayimbi banange, embera si ya kutambula. Neye ndiredo kutambula. Yona jebaji. Obo sula na mugongo, obo sula wa ntuma, nja kutambula kubanga zisiri serebo ndi mtu wabandu. Nja kutuka ku, obubu ya ambigwa sente mukash, nga mwona abu zipade, nja kuziku vechifana nyi, timu imbi kundi ya mpade kweziti, nzikuate, tutandikire kwe SB4 Media. Netu leme kuswari chitiba cha fechifa. Okay. Mbana wendawe nangu, ole fani wa SB4 Media, oboli munsichi, oboli munsichi. Chamanyi mulibanji, yu abagumila SB4 Media. Tutanezo kampeni na mganda wa ngono. Tukabe na simu. Simu soba wende namba yu. Namba yange ni 0-5-5 mwenda. 5 mwenda. Anamusatu china anamwenda. Ujidemu. 0-7-5-9-79-43-81. 0-5-5 mwenda. 5 mwenda. Anamusatu china anamwenda. Ok. Ndoza namba juhu lide. Mwewe na wena ya yetazo kwemba kumuna Uganda aliyogu bi. Teruko na kwemba yimbi uweba comedian habari ogurunji. Tuyamba muntu wa uwa wansi. Ariye mga yise.
ngo baba dali no ndalo kwa chapati ngatacha akora abadde tugezo mwana ngabadde avuka boda boda yivugira mugagga ngatacha akora ngabaji twala omwana abadde nga sokola musalon ngo nakola kola no suka sa ngatacha akora waliwo mwana mwala abadde wansi ngakola muwote natambuza mmere ngona kwa 15 ngatacha akora apangisa aina bana mucharo aina basadde bano kulabira betugendo kunonya tugendo kunonya tujja nakusaba police tujja kusaba police oba ne office of prime minister batuyambe kubafete tuli bana bya kufuzi tunonya bulu tutukire dala kubanga kati bwe nagabi ate wali wa abantu abali eyo kakati atogabiye ene rugobanga tutuse kakati abo betwagala then tutukire dala ku muntu oli ne bweziba kilo 5 tusimuwe naye abayimbi baliko okay baliko mulungi baliko mulungi ko naye ate wali abali obubinga ate bebajja nembi vuru bya so twekoze mu mulimo ne SP4 Media basebo ne banyaba bayimbi esimu muzulide fwe mututume tugenda kwete kakawonga fete tuli banda chiko gabili banda cha ensonga tujja kuzidusa era olwayo ensonga eyo eno episode ya fiso ke komiwa iyo ku tujja kujanga tuze kubanjulida omulimo gendo tutuma okukola guno mtu wadde mulimo tubasabye tukiriza tulino okukiza mukiriza mutusume mulimo mutukiriza otudira wetu tubanjulira chukumi ku chikumi namba yange elimu mukasa ya sini amanya mukasa ya sini era sente zonga bozi mperezeza tujaze kuba screenshot obabo bato yagala byakwera bisa mumbera yonna ne kitukoze secho munaye abaye zo kutaninga ntu mwasiride so twagala tubere no bujulizo obumala no bukakafu nti obubaka bo bwatuse tubutwalira bana Uganda okay tuyanza subscribe umalo akoze ku camera sharinga video yenu monoga na aliyo sharing a video eno ojiwe ko nebanno balabe oboli atu yenza nafu kuchuza omkulu nga yakose yachusizzo bulamba abantu banji yazibudde bana Uganda banji amaso yayambi ku na Uganda aliyo bubi kati sharing a video eno nawe oteki tofali ku na Uganda aliyo ali bubi ZSB4 muzukuru wakabajja bera bulungi subscribe likinga commentinga bera bulungi wera.